l'échiti, toi l'orouyenza. Toi la matendo, toi la matendo, biona bibio. Chimogambe sigala ya wa mogambe. Toi l'échiti, toi l'orouyenza. Toi la matendo. Just focus on Him alone. Focus on the Lord alone. Toile chitiba. Toile chitiba. Toile matendo. Yesu. Yesu. Biona bibyo. Toile chitiba. Mikono mubanga. Someone it is almost a joy, oh yes. Yes, Lord. Tatawange byona bibyo. Emikono mubanga twala. Twala matendo. Twala matendo. Twala buyinza. Just focus on the cross. Twalo buyinza. Twala matendo. Tata wale. Byona bibyo. Twale chitibwa. Twalo buyinza. Yesu. Swala matendo, tata wange Yesu, byona bibyo. Twale chitibwa, Yesu, twalo buyinza. Twalo buyinza, nanyini chisa twala. Twala matendo, byona bibyo. Yesu twala imusedo wazilio chimwe mkwano twala matendo oh you are worthy in this place my God twala buyi you are worthy Jehovah my God yona bibyo twala chitiwa twala chiti twala buyi twala buyi twala matendo Twala matendo, byona bibyo. Twale chitibwa, twala obuyinza, twala matendo, byona bibyo. Yesu. Twale chiti, twalo buyinza, twala matendo, byona bibyo. Yesu gwe muga, Yesu gwe muga, ogwa mazi, ogwa mazi, wese na nenywa. Yesu gwe muga, ogwa mazi, wese na nenywa, nensumulura. Tata gwe muga, ogwa mazi, mwetu zetu sene kodata. Nepangula, okusaba gwe muga, evange ogwa mazi, tata tuse tunywe kona fe, fetu wangule, nepangula,
Yesu gwe muka Ogwa mazi Mwese na nenyo Ene pone nyota Yesu gwe muka Ogwa mazi Mwese na nenyo Etu imba aleluya Aleluya Yesu aleluya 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 Mungu mira aleluya Aleluya Tata Sigala,
Ewange walio kutuyamba Esiza kusigara Eko tijongo mfuge omoyo kubate tuiza kusigara Mami ne mitima jafe mwanage kusigara Mami ne ndo waza zange kuba woli kusigara Mami ne mutima gwange kuba woli Zato wange Mami ne chifachino kuba nganchima nyi woli Just raise up your voice unto the Lord and tell him, Lord, that you're here. Tell him now that, Lord, you're here. I'm not gonna remain the same. Change me, transform me, Lord. We bless your name, Jesus. We exalt your name, Lord. We thank you, Father, because we are never going to remain the same. In the name of Jesus Christ, oh God. Father, we honor you. In the mighty name of Jesus Christ, oh God. We worship your name, Lord. We give you the praise and all the honor. Come on, just clap your hands unto the Lord. In the mighty name of Jesus, He is worthy to receive all the praise. In Jesus' name. Don't disappoint me, cause Yeah.
Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna,
Kama otikula ne megogo. Hallelujah, Hosanna, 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 Hosanna
We give you praise, Lord. We give you glory. We magnify your holy name, Jesus. Kubira komu kamenga rizama ni muri nyeria Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Chokira kuri na nyomula museko mugambe sainse nyokula bechiro chalero. Thank you for coming tonight. God bless you so much. We love you. God bless you. God love you. God bless you. God love you. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Tetugenda kumala bisera byonna katugatenga loza fe na kalula kamanyi kwa mize omusumba kasirie atuongeleyo muri nyera mukama wa Yesu engalo Kristo yebaziwe oba muwala wange omugole aluwa wow atenga namukubidde simu yangu weko naye kintisizo kubanga tannatuuka katusoke tusabe taata omulungi taata owamazima obulungi bwo mukama bwe butufuula abalamu. Kristo Yesu wagamba nti akukkiriza emigga gy'obulamu ginaakulukutanga nga giva mu ye. Taata emigga gy'obulamu ginaakulukutanga nga giva ku buli kinnoomu kuffe abali wano ne tuwangulwa effujjo ly'emagombe. Obulungi bwo bwonna ne bulabisibwa n'omukwano gwo ne gulabisibwa. Taata nze mmanyi buli kinnoomu kuffe ali wano agenda kufuuka naggwano okusobola okuzikiriza obwakabaka bw'omubi Sitaani, naye erinnya lyo ligulumizibwe. Obulungi bwo Kristo Yesu bulabisibwe eri buli kinnoomu kuffe. Taata nkwebaza kubanga okola bikulu mu bulamu bwaffe
mu Kristo Yesu omulokozi waffe tusabye. Amina. Abooluganda, bino kasooke njogere bino nga byo tebiri ku kye ŋŋenda kubuulira. Waliwo Dawudi pastori ejja bweti Sawulo atta ba prinsi attiramu ne Ahimereki ya kubanga Dawudi bw'abadduka n'agenda ewa Ahimereki n'amugamba waliwo akookulya. Ahimereki n'amugamba tewali mmere okujjako emigaati egitazimbulukusibwa gyojokajyoka gyegikola ki gyegiriwo. Dawudi n'agamba mpa tuwe tulye. Akati ne bakola ki ne bamuwa akola ki n'alya n'abantu be yalina nabo ne balya. Kakati Diogi adduka n'agenda ewa Sawulo aloopayo Ahimereki nti nno nti yakoze eki yeekobaanye n'ani ne Dawudi ne bakontana naki ne Sawulo. Kakati Sawulo kye yakola ba prinsi bonna ekika kya Ahimereki bonna n'abatta ne wasigalawo omu yekka Abiasa ndoze erinnya liri Abiasa. Kakati oyo omu yasigalawo Abiasa n'adduka n'agenda Dawudi gye yali yeekwese. Olunyiri olwonna asobola dduza abakandabe yabo nsaba otusomereko Samwiri ekisooka chapter 22 verse 23. Samwiri ekisooka essuula 22 olunyiri olwa 23. Gwe beera nange totya, kubanga oyo anoonya obulamu bwange anoonya obulamu bwo, kubanga awali nze onoobanga mirembe. Mukama yeebazibwe. Nina kye neenyumiriza ennyo mu buli muntu ajja wano nkimwenyumirizaamu nnyo nti nno tugenda kufuuka bannaggwano. Anoonya obulamu bwaffe ali omu Sitaani, naye njagala buli kino omu kuffe ali wano okufuuka naggwano. Si naggwano mu fiziko naye naggwano mu muntu w'omunda. Waliwo olunyiriri oba luli Abefeso 6 Abefeso 5 oba olunyiriri Abefeso 3 olunyiriri wa 16 lugamba nti nno nti tubeere n'amaanyi mu muntu waffe w'omunda. Obeere w'amaanyi nga obubi bwonna bwonna obulimba bwa Sitaani tebukyakkuba, obwenzi bwa Sitaani tebukyakkuba, enkola zonna effujjo lyonna erituula kuno ku nsi nga terikyakkwatako. Mukama yeebazibwe. Ng'oyimirira ku kimu bw'ogamba nti nno Kristo Yesu yandokola yakulokolera ddala. Ekyo kye njagala mu buli kinoomu kufo kubeerera ddala abantu abali transformed okuviira ddala mu kavuyo ka Sitaani, nga ne Sitaani bw'akutunuulira wali agamba oyo mulabe wange. Mukama yeebazibwe. Njagala munsuubize nti buli kinoomu kufo ekyo kyajja okufuuka, nga ne Sitaani bw'akutunuulira wali agamba nga ajjayo amaaso n'amanya nti oyo simusobola. Mukama yeebazibwe. Bino mbyogedde bwogezi kubanga mpulira nga ekyo kyekiri ku mutima gwange ekisinga obukulu. Tubadde wano ne Musumba Joy n'angamba nti naye osaba. Ne ndaba ebintu ebingi Katonda by'angamba okusabira buli wa luganda, okuwulira nga ndabira ddala nti buli muntu yenna afuuka munnaggwano. Kwegamba nga oyimirira ne w'otudde oba kwangamba oli ku mulimu, agamba owaayi oyo mulokole temumuzannyirako. Mukama yeebazibwe. Nkyagala nnyo nkiyaayaanira, njagala okulaba abantu abangi nga wano wonna bajjuddewo naye nga bannaggwano abatali mu muzannyo. Ebyo by'omuzannyo tebikyakola kubanga Sitaani era kino nakyo nakizuula. Sitaani bw'akulemwa wano akulumba wali, bw'akulemwa awo ate akulumba awalala, ate ye talina ntondo. Okawulira ako? Waliwo yakangambye nti Sitaani talina ntondo, mazima n'enkalaba. Ye ne bw'omugobaganya nga wano bwe tumugoba emirundi 10 era akomawo. Ye talina ntondo, yagamba nti njagala ndabe nga agenda mu bulimba, nga agenda mu bwenzi,
ng'alemererwa naye njagala ofuuke naggwano. Naggwano nga bakutunuulirako oli kasajja katono naye nga eri mu nsi y'omwoyo. Nga emizimu gyonna gikutunuulira ne gigamba, oyo tetumusobola, oyo mutawaana, Mukama yeebazibwe. Eyo ngenzeyo obugenzi ate muwala wange taliiwo, ye yandivuunudde kyengira naye simanyi leero kyamubaddeko. Naye katugende mu maaso. Kye njagala okugabanako ffenna abooluganda kiri nti okutambulira mu mwoyo, okutambulira mu mwoyo. Oba waliwo olunyiriri oluli mu Baluumi 8:14 lugamba nti abaluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Kaakati kye tugenda okugabanako okutambulirwa mu mwoyo kitegeeza ki? Mukama yeebazibwe. Nga bwe mbagambye abooluganda, nze njagala bannaggwano, njagala omuntu nga oli muliro. Yesu yayogera mu lunyiriri luno, yagamba mu Lukoba 12:9, tinajja kusuula muliro ku nsi oba gukoledde kati ki. Ate eri Yokaana n'ayogera mu Lukoba 3:16 nti oyo ali emabega wange sigwana na kusumulula bugwa bwa ngatto ze, nti oyo anaababatiza n'omwoyo n'omuliro. Mukama yeebazibwe. Ebyo Yokaana ye yabyogera. Ate eyo Yokaana namulaba ye yali etasaaga, era bwe yalaba ebintu nga bimusobedde nga bamutadde mu kkomera, atuma ababaka ababuuze Yesu, ye gwegwe nali njogerako oba mulala? Ko Yesu nti ye nze. Kakati ye Yokaana litasaaga ng'amanyidde ddala nti kyayogera kye kino, era yagamba yajja kutubatiza n'omwoyo n'omuliro. Mukama yeebazibwe. Kaakati kye tugenda okugabanako okutambulira mu mwoyo. Mukama yeebazibwe. Kansoke nzire wano. Ensi eno gye tulimu erina limitation. Obulamu buno obw'omubiri bulina limitation. Guno omubiri guno guli physical gulina limitation. Kaakati katugambe omubiri gwe tegusobola kuwa matuka wano gugende gutuuke mu bbanga gugende awatakoma, tegusobola. Gulina limitation kuba gutuuka ne gulemererwa. Naye ensi y'omwoyo terina limitation. Ako njagala okawandiikire ddala okategeerere ddala. Ensi y'omwoyo terina ki? Limitation. Yo tekugirwa, teremererwa. Ensi y'omwoyo yo teremererwa. Ebyawandiikibwa bino kye biva bigambo, oba bwe tusoma Matayo 19:26, nyabo bali tusomere mangu awo. Matayo 19:26. Yesu n'abatunuulira n'abagamba nti mu bantu ekyo tekiyinzika, naye Katonda ayinza byonna. Kama yeebazibwe. Katonda ayinza byonna. Gwe ekintu ne bw'okiraba nga kiri impossible kitya, kyo mu maaso ga Katonda kiyinzika. Mu maaso ga Katonda tewali kiremererwa. Kanzogere bwogezi zino ne bw'atazisome, waliwo Genesis 18:14, abamalayika bagamba Ibulayimu nti waliwo ekirema Katonda byonna bisoboka. N'olulala luli Lukeemu 3:7, bana lwo lutusomere we tujja okuvaayo obulungi. Lukeemu 3:7. Luka Esulemu 3:7. Kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda kiribulwa maanyi. Kama yeebazibwe. Tewali kigambo kiva eri Katonda kiribulwa maanyi. Kati mu maaso ga Katonda byonna bisoboka, kubanga Katonda waffe mwoyo. Kaakati
naffe Katonda kyayagala tube tubeere mu mwoyo oba kizze bulungi kyennyinyonnyola Katonda ayagala tube nga ebintu tubirabira mu mwoyo nga tetubirabira mu mubiri. Mukama yeebazibwe. Era ekintu ekyabaawo Sitaani kye yakola ku Eva ne Adamu yabajja mu nsi y'omwoyo n'abazza mu nsi y'omubiri. Njagala otusomereko Genesis 2 olunyiriri lwa 9. Olubereberye sura 2 olunyiriri lwa 9. Mukama Katonda n'ameza mu nsi buli muti ogusanyusa amaaso omulungi okulya n'omuti ogw'obulamu wakati mu lusuku n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Yes, ekyimbadde njagala mu lusuku mwalimu emiti ebiri emikulu omuti ogw'obulamu n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Kati ye Sitaani kye yakola yaleetera bano okulya omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Kakati njagala ngenda kuliviringira amazima agali mu kigambo kino. Omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi kwe ku developing senses zaffe ez'omubiri. Senses z'omubiri oba ziri nnya okulaba, ziri taano, okay. Kan njogereko zemmanyi okulaba, okuwulira, testi, feeling eyokutaano yali ne smell okuwunyiriza. Kaakati Sitaani kye yakola yaleetera Adamu ne Eva okudivelopinga senses zaabwe zine ttaano batandika okumanya obulungi n'obubi. Kaakati omuntu n'addira ddala mu mubiri era eri ekyawandiikibwa kye kiva kigamba mu Genesis 6:3 omwoyo wa Katonda n'akoowa okutakabana n'abantu kubanga abantu baali balowooza bya mubiri mwereere nga balaba fresh yokka ng'ensi y'omwoyo tebagiraba. Kaakati yatujja mu nsi y'omwoyo n'atuzza mu nsi yaki y'omubiri nga mu kutegeera kwonna ogamba nina okukola ennyo nfune ssente ata naalya ntya naayambala ntya okakaaluka n'ennyo ng'ensi y'omwoyo togiraba. Era kye yakola ekisingayo obubi yatta akasimo kafe ak'omukaaga ke ka feisi omuntu abeerawo. Bayibuli ekyogera bulungi kankizze nga bw'ekyogera omutukuvu abeerawo lwaki lwa kukkiriza. Kaakati akasimo ka feisi kaafa. Njagala nyabo tusomereko Abibulaniya 11 olunyiriri olw'omukaaga. Abibulaniya 11 olunyiriri olw'omukaaga. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga gyeri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera. Kama yeebazibwe. Sitaani kye yakola akasimu ako akakulu ennyo akakuleetera okulaba Katonda kyo kaafa. Omuntu n'oba nga buli kaseera olowooza ngenda kulemererwa olaba ng'ensi bw'eraba naye Katonda waffe ayagala tuveeyo eno tudde eri nga kyolina kikwate kigabire. Era ebyawandiikibwa byogera bulungi. Yesu Kristo yagamba nti nno nti agaba wa mukisa okusinga akola ki atufuna. Naye kati ako akasimo kaafu olowooza nti bwe nakwata era waliwo we nakyala wamu olina ngamba nti nakwata ntya emigaati gyange n'enjiwa kwegamba ng'alaba tikisobola mmuvaako. Naye Katonda waffe ayagala tuveeyo eyo obe nga ki olabire eri mu maanyi ge. Era amaanyi ago ge gajja Ibulayimu ewuuli ne gamutwala e Kanani
Kubanga bw'atunulamu Katonda ayogera naye. Kanina kye neerabidde kye sinnyonnyodde bulungi. Kukkiriza kigambo kya Katonda. So si kukkiriza ekyombadde neerabidde kyogera. Waliwo omwami omu yali mubuulizi wa njiri Uganda. Yansesa. Ye yakkiriza nga byakkiriza kakati n'agenda ku kisaawe. Nga talina passport. Agenda oba yali agenda mu America oba wa. Talina passport. Ne bamugamba naye gundi. Kugamba okukkiriza tekuliimu busiru. Kulimu kutegeera Katonda. Oyinza otya okugenda ku kisaawe kubanga okkiriza Katonda nti ajja kutwala. Katonda ali odali. Katonda si ye mutandisi wa kavuyo. Olina okubanga ebintu byo biri odale bulungi n'ogenda ku kisaawe nga passport ogirina ne visa ogifunye olyoke ogende gy'ogenda. Naye yagenda talina passport agenze ku linnya nnyonyi mbu agenda oba yali agenda mu America. Kugamba ebyobwakatonda tetubikozesa busiru wabula tubikola mu kutegeerera ddala Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Tubikola mu kutegeerera ddala ki Katonda omulamu so si mu ki mukozesa busiru. Mukama yeebazibwe. Kati mbannyonnyodde nti emiti gyalimu ebiri mu lusiki mu lusuku. Omuti ogw'obulamu n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Kati omuti ogw'okumanya obulungi bw'obubi bwe busimu bwaffe obutaano. Kati ye sitaani kye yakola n'ayisa mu Adamu. Kugamba ye n'alabira omu busimu obwo. Kugamba n'abudivelopinga bulungi. Owooluganda sigamba nti tolaba mu nsi eno gye tulabiramu. Naye njagala odivelopinga nnyo akasimu ko kali ak'omukaaga aka faith. Nkwegayirira nnyo developing akasimo kaaka ak'omukaaga ak'okukkiririza mu kigambo kya Katonda. Ate era wano wakulu tojja kukkiriza mu kigambo kya Katonda ky'otamanyi olina okukisoma n'omanya nti Katonda yayogera bw'ati, Katonda nga bwe yayogera bw'ati, kati ntegeera Katonda n'ebirooto byennyini Katonda ajja kwogera naawe omanye nti Katonda yayogedde nange. Waliwo ekirooto kye nafuna nzijukira, mukyala wange ali wano naye ajja kumpa obujuli, ajja kuwa obujulizi. Kati ekirooto kino twalina ebizibu binene nnyo era ne batugamba obuzibu bwonna kati bagenda tudipootinga. Ne ngamba ha, buli omu n'agamba tukole tuti. Nze ne ngamba kangende mu maaso ga taata. Ne ngenda mu maaso ga taata. Kati ennaku essatu ezo ze nasiiba. Bweziggwako n'enzija ndoota ekirooto ne mmanyira ddala nti kati taata yayogedde nange. Nkugambye nti kkiririza mu kigambo kya Katonda so si kukkiriza bintu bya nsi. Olina okumanyira ddala Katonda yayogedde. Okkiririze ddala nti Katonda yayogedde kati awo ogenda n'amaanyi mangi. Kati ekirooto ekyo kyali bwe kiti. Ndoota nga nsanze nso kirooto kino ntero kibagamba nasanga abasajja nga bayimiridde ki bayimiridde awo balaba waliwo kisiraabu. Omu n'agamba munne kisiraabu ekyo kigenda gwa naye bwe kigwa gwe kisanga wansi takola ki tawona. Akati nze ne mbayitako we malo bayitako ne ntuuka eri ne nsanga taata wange awa fiziko naye nga ndi mu kirooto. Kati bwe musanga n'agamba kasiri jantuddeyo jantugende ffembi nankwata ku mukono ne tujja ffembi. Kati bwankwata ku mukono ne ntutuuka wano ku kisiraabu we kiri ne mugamba taata olaba siraabu eyo nti nayise wano abasajja baagambye siraabu eyo egenda gwa naye gwesanga wansi tawona. Mba naakakimalayo siraabu neegya neegwa wano we tuli. Kaakati bwegwa we tuli waaliwo olwazi naye nze nga sirulaba ng'olwazi olugumu Kristo Yesu lwe lwazi olw'edda nedda. Njagala tubiinterpreting bulungi. Kakati olwazi olwo nga mulimu akawaato ka cliff katono. Taata n'alyo kansiko omulundi gumbe nanyingiza muki? Mulwazi. Kakati bw'amala okunyingiza mulwazi ekisiraabu kiri bwe kyagwa kyakuba kuno n'effe tekyatukuba. Kati bwe kitatukuba nga ffe tuli mulwazi. Kakati taata kyava ngamba kasirye nno olaba buli kaseera fuba okulaba ng'oyita nange. Senga tobadde nange ekisiraabu kyandikubye. Bwe yamala okwogera ne nva mu kirooto naye automatikali namanya Katonda yangambye
era bwe nakimanya mukyala wange baali bonna bonna bapakuka banne tugenda kukola tutya namugamba taata amaze okwogera nange njagala ofuna obuvumu obwo ng'omanyidde ddala nti kati taata ayogedde kino kye kigenda okuba njagala buli kinoomu ku ffe ofuna obuvumu obwo obuvumu obwo tubufuna ng'ofaayo nnyo ku nnono za Katonda ng'ofaayo nnyo ku makubo ga Katonda ng'ofaayo nnyo ku mukwano gwa Katonda kaakati bw'omala okifaako omukwano ogwo ne gubeera naawe ojja kumanya mangu nti kati taata yayogedde era bw'amala okwogera mbagambye akakasimo kano ak'omukaaga njagala tukafune oku faith mu ki mu Katonda kati faith eyo oguma ng'omanyirira nti kati taata ayogedde kati nga Ibulayimu taata bwe yamugamba nti njagala ove mu nsi yennyu eya Uli ogende mu nsi gye ndikulaga Ibulayimu yali amanyidde ddala nti taata ayogedde oba bw'amugamba nti Ibulayimu nti omwana w'ono Isaac njagala okole ki omumpe era yamanya nti taata yayogedde njagala buli kinoomu ku ffe obe ng'osobola okumanya nti taata ayogedde waliwo omuntu omu eyannumye ennyo nali mubuulira ebigambo bingi nnyo kakati n'agenda n'aŋŋamba ffe bannaaye ffe ebigambo bya Musumba Mugerwa byayogera tetubitegeera nali waggulu eri ne nzikakkana bekka ne mmanyira ddala nti byonna bye mbadde njogera obedda mmala ki budde kye nategeera kyokka nti obwedda mmala budde kubanga yaŋŋamba ebyo ebigambo bya Musumba Mugerwa byayogera tetubitegeera naye owooluganda njagala buli ajja wano obe ng'otegeera ebigambo bino kubanga tetuli mu kunyumya mboozi nze senga saabifaako ebigambo bino era bulijjo mbagamba Musumba Akamya tali wano senga saabifaako senga ndiziriira naye Musumba Kamya yankwatako nambulira kino nambulira kiri yankwatako nnyo simanyi oba lwaki yanjagala nnyo nange nkyebuuza kubanga omusajja yanfubako nedda kasirye wandi kino kiri bwe kiti Katonda gamba bw'ati bwe naddanga yo ate naŋŋamba ekirala ate nga nali simumanyi namusanga busanzi kakati bw'anfaako ennyennyo naye buli kigambo kyonna kye yaŋŋamba nagenda okulaba byonna nga bikola byonna era nzijjukira lumu mukyala wange ŋŋamba nti kyomanyi egiwunye baŋŋambye kugenda wa haijaji oba si kyo oba kumudipooti nga bwebyo bwe yaŋŋamba bweyabiŋŋamba ne mugamba nze nina Katonda omulamu tombuulira ebyo sibitya njagala guts ozifune nti nina Katonda omulamu nina Katonda omulamu atazanyirwako naye kiri mu kumutegeera Pawulo kye yava agamba mu be oba mu Bafilipi 3 olunyiriri lwa 10 nti njagala okutegeera Kristo Yesu n'okutuuka okumanya amaanyi agamujja emagombe okumutegeerera ddala era ekyawandiikibwa oba kigamba kiri oba ebikolwa by'abatume 17 olunyiriri lwa 7 nti Katonda tumuwa manta n'omuwa manta olabire ddala nti omutegeera bw'olaba ekintu tokitegedde n'okiddiŋŋanamu n'ogamba naye Mukama wanaategeeza ki n'okiddiŋŋanamu era ogenda okulaba ngu otegeddemu nti nedda kino Katonda kyagamba Katonda tumuwa manta oba olunyiriri olwa lugamba nti Katonda aliŋŋanga eyeekweka niti yeekweka lwakuba nti ki ffe twadivelopinga nnyo obusimo bw'omubiri ne tutadivelopinga ki busimo kasimo kali aka faith ak'omwoyo ate omutukuvu abeerawo lwakukkiriza kubanga naawe teebereza onokkiriza otya by'otategeera olina okubitegeerera ddala omanye nti naye nedda Katonda bw'ati bw'akola Mukama yeebazibwe era mukyala wange bwe yaŋŋamba nti giwunye ne mugamba nedda nze nina Katonda omulamu bwe namugamba twali ku ssimu ne mugamba nkubuulire nti nina Katonda omulamu naŋŋamba kati tugenda kukola tutya nti ekyokukola nkimanyi kubanga awo baali bampagadde nga ndi muliro nga ndi muliro njagala w'oluganda bw'ojja wano
ekyuma kiwagala kiwuma njagala owagalibwe nga ne bw'oyimirira obuyimirizi ng'omanyidde ddala nti ekiriwo kye kino era kino kye kigenda okubaawo bwe kiba kyetaagisa kwenenya kwenenya nze tekindiiko ddakiika kudduka mangu era nze ebyo byamalalalala byokugamba mbu biki Katonda tebamumanyiira nziruka mangu nga nfukamira taata nsonyiwa nyamba nyamba tondeka kugwa mu nkwe za sitaani nyamba ngenda okulaba ng'era taata avuddeyo ng'akoze eki antaasizza njagala ofuuke ennaggwano owooluganda njagala ofuuke ennaggwano nyabo tusomereko Abefeso 3 olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga Abefeso sura 3 olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga Abawemmwe ng'obugagga bw'ekitiibwa kye bwe buli okunywezebwa n'amaanyi mu mwoyo gwe mu muntu ow'omunda. Kama yeebazibwe okunywezebwa n'amaanyi mu myoyo gyaffe mu muntu waffe ow'omunda. Simanyi bwe nnyinza binnyonnyola kubanga oluganda luvijjayo ate bulungi okusinga nze bwe nandi binnyonnyodde naye njagala onywere nga tebakukakana bukasi ng'omanyidde ddala nti kino kye njagala kino kye nnina okufuna era okinoonye olabire ddala ng'okinywereza ddala ng'obulamu bwo bukinyweza waliwo olumu we mpulira nga oba ngamba oba nga mpulira mpewuse nnyo nga kwegamba nga nali ennaku ezo nagenda e Uganda naye ab'e Uganda bo bakwagala jangu wano naye nawuliranga nga njagala kweyawulako awantu w'embeera nsabe negayirire Katonda era omusumba Kamya wuyo yazze yajja okunjulira kubanga yansanga nziruse nga ngenze emutundwe kakati bwe ngenda emutundwe naye nze nga njagala kwekweka bantu saagala muntu n'omu kukola ki kundaba era ne mugamba togambako badde bamusumba mugwera obaddaani nti ndi wano nze ndi ku byange omusumba Kamya n'angamba jangu tugende tulaba omusirikale gwe tuba twogera naye era ne tugenda ne twogera n'omusirikale omusirikale ne twayogera naye agenda gegenda ogugule kati nze ne mbeereyo ne mmala ennaku zange bulungi naye nawulira obulamu obulungi kubanga ogenda mu pulezense ya Katonda olunyiriri lugamba mu oba Psalms 16 oba verse 11 ti in the presence of God it is fullness of joy ndoza bwe lutyo bwe lugamba fuba nnyo buli kaseera okulaba ng'ogenda mu pulezense ya Katonda tokoowayo pulezense ya Katonda yeeri ebirungi oyinza okulaba ebintu by'enseeno ngolooza birungi muno bintu by'enseeno gasiya naye pulezense ya Katonda lutusomereko oba olwo luli Psalms 16 verse 11 ndowooza Zaburi 16 yes olunyiriri balwa 11 sijjukira bulungi naye lwa 11 lugamba nti ono ndagange kkubo ery'obulamu gy'oli waliwo essanyu erituukirira mu mukono gwo ogwa ddyo mwe muli ebisanyusa emirembe n'emirembe mu maaso ga Katonda mwe muli ebisanyusa emirembe n'emirembe ne bw'onofuna essente mu nsi muno ennyingi ennyo naye nga pulezense ya Katonda teriiwo omala budde ne bw'ofuna ofuna ebirungi ennyo gy'olinagamba mutabani wange Gideon yagenda n'agula emmotoka nga nawulira mbu ensaagi wangu ne mugamba ssebo nti ebyo sibulamu ne mugamba nti kati ku kyaki tukunoonya bunoonya kaakati olowooza gw'oli bulungi simanyi oba yakipiikinga naye teri bulamu obulamu bw'ensi eno gasiya naye obulamu ne bw'oba nga tolina era Dawudi nzuza ye yakibikula yagamba nti waakiri kirungi kw'okubeera omuggazi w'oluggi okusinga okubeera mu ki muweme zo kati kirungi nyera bojja wano
n'ofukamira n'okoowoola Mukama n'obeera mu pulezensi ya Katonda, nkubuulire owooluganda, oli w'amaanyi mangi nnyo. N'ojja wano n'ofukamira mu maaso ga Katonda n'omugamba Mukama oyo omulungi, kubanga obulungi bwonna buva ku ye. There's nothing impossible before him. Obulungi bwonna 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 buli mu pulezensi ya Katonda. Njagala owooluganda ekyo kyeteekemu nti obulungi bwonna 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 buli mu pulezensi ya Katonda. Nina kye nzijjukira anti njogera kuno nakuli. Nzijjukira nalina mwannyinaze. Mwannyinaze akyaliyo, yansingako obukulu, nze mutoowe. Naye ffenna twali tusoma kwegamba tuli mu kiraasi y'emu. Kakati ne tugenda ne tusoma ebyakawuntisi. Ye n'addayo n'asoma nnyo nnyo nnyo. Yafuna master's degree kakati. Yava ku master's degree n'afuna, simanyi ne bye yasoma birala sibimanyi. Oba kati na professor. N'afuna emirimu gya bbeeyi mingi nnyo. Naye nze buli lwe navanga ku ssomero, nga mpitira ku kyaki gye twabeerangamu. Naye ne baŋŋamba, gwe ng'omala obudde bungi ku kyaki, ate ng'ebyokusoma tobiriiko. Naye kaakati ndaba nti nafunamu nnyo. Kanjogera amazima. Wadde saagulwadiwe ati nga kufuna amadiguli mangi nnyo, naye omukyala gwe nnina namuggya mu kyaki. Abaana be nnina nabafuna mu kyaki. Emirembe gye nnina nagijja mu kyaki. Kakati lwaki seenyumiriza mu kyaki okusinga okwenyumiriza mu bintu ebirala? Kakati oli yasoma nnyo, be yasoma ennyo, okusooka yajjamu embuto nnyo nnyo nnyo. Kubanga abantu abasoma ennyo balina ebizibu bingi, kati buli butu lwe yafunanga n'alukuulamu, buli lwe yafunanga n'alukuulamu agende asome. Kakati bw'amala okuzijjamu bw'agenda okufuna omusajja gw'afumbirwa kakati, omwana n'abula. Kakati omwana bwe yabula n'agamba bamuloga. Ne bw'ono omuwa amagezi yamanyi bakola ki? Bamuloga. Ssente alina nnyingi nnyo nnyo nnyo, agenze mu basawo aba buli kika. Naye omwana yakola ki? Yabula. Naye nze nina abaana bataano. Njagala otunule kwegamba amagezi go njagala ogaleete mu kutegeera Katonda. Kubanga oyinza okulowooza nti gwafiirwa, oli yasoma nnyo yafuna, naye kati yafuna na profesa kati. Kubanga yasoma nnyo nnyo nnyo, naye buli kintu kyonna kyendaba ku bulamu bwe kiri negative. Mwagala nnyo naye bw'ogenda okumuwa ku magezi akutunuulira ggwe nga ki? Atategeera. Naye ng'amagezi ag'obwakatonda gaasukkuluma. Gaasukkuluma, era njagala nnyofu n'akasimaaka ak'omukaago kkiririze mu Katonda, obeere ng'olindirira mukwano gwa Katonda, ng'olindirira kitiibwa kya Katonda, kubanga Katonda avaayo n'akulaga obulungi bwe bwonna, n'akulaga omukwano gwe gwonna, n'osobola okuwangula ensi eno mbi, ensi eno yajjula akavuyo. Mukama yeebazibwe. Yabo njagala tusomereko Bagalatiya 5 olunyiriri oluva ku lw'ekkumi n'omukaaga ngende ku lw'ekkumi n'omusanvu. Abagalatiya essuula 5 olunyiriri lw'okumeka? 16 ne 17. Waga nti naye njogera nti mutambulirenga mu mwoyo, kale temutuukirizenga kwegomba kwa mubiri. Kubanga omubiri gwegomba nga guwakana n'omwoyo, n'omwoyo nga guwakana n'omubiri. Kubanga ebyo byolekanye, mulemenga okukola ebyo bye mwagala. Naye bwe muluŋŋamizibwa omwoyo nga temufugibwa mateeka. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, nga bwe twogedde, bwe tugamba, Katonda waffe mwoyo, ekyawandiikibwa bwe kitugamba mu Yokaana 4:23, Katonda mwoyo, era ffe twatonderwa mu kifaananyi kye, naffe tuli myoyo. Kaakati
sitani ye yatujja mu magezi agomu oyo na atuteeka mu magezi agomu biri eyo yatuwangulira kubanga sitani yafuga ebyomu biri byonna ebiri ku nsi kuno konna ebyomu biri era olunyiribwe lugamba baba Revelation 12 olunyiriro lw'omwenda nti ogusotani gusuulibwa ku nsi gwe gufuga ebintu byonna ebyomu biri yabifuga era sitani kwa kyayagale nnyo akumira awo mu magezi ag'omubiri akufuge naye njagala otaggulula obwongo bwobwe cyup olabire mu mwoyo kono otandika okulabira mu mwoyo tugenda kudda eri mu byawandiikibwa nga bwe tusomye twasomye luke mu olunyiri olwasatu mu omusanvu ne tusoma oba Matayo 19 olunyiri olwabiri mu omukaaga ne Genesis 18 olunyiri olw'ekkumi n'ennya tewali kirema Katonda. Katonda talina limitation. Tojja mukugirira wano. Tojja mulemesa. Ye buli wamu asobola okuyitawo. Mukama yebazibwe. Njagala olabire mu mwoyo. Era bw'onoolabira mu mwoyo. Ebintu byonna ojja biwangula. Ofuuka naggwano. N'obiyitamu. Ne bagamba bannayo ono wano ayiseewo atya. Ono wano yayiseewo atya kubanga ovudde mu magezi gano agalina limitation. N'odda mu magezi gali agatalina limitation. Mukama yebazibwe amagezi agatalina limitation geegano ngwe tusoma mu Bagalatiya 5 olunyiri olwabiri mu ebbiri amagezi agatalina limitation gagamba Katonda waffe kwagala Katonda waffe yeegendereza Katonda waffe ali patient kati nawe ofuuka patient weegendereza tomala gajobojja bigambo olina aleeta kiboozi nawe n'oyongerako weekumbira ddala kubanga weegendereza Ohulira wegendereza ate obatusomere iyo Bagalatiya 5 olunyiri olwabiri mu ebbiri. Abagalatiya 5 olunyiri olwabiri mu ebbiri. Naye ebibala eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza kubiringa ebyo tewali mateeka. Kakati nze sanyu lyangani alinzo zinzi yako. Ne muta wanotya era abantu bagenda ne bangamba ne gwe kasiri. Ne mu bizibu ebingi gwoteeka ko simairo. Iye kati mbere mu nnaku nkole ntya. Nze simaire yange tevaako. Amen. Era olugira utinga nseka. Bagamba ne mu buzibu bwonna bwonna simairo tevaako. Kubanga Katonda wange kyayagala nze mbere musanyufu. Mbere nga negendereza simalaga yogera era nze point yange esooka ne bw'ojja n'emboozi efaanana etya ekuggwako sikulimba njagala ekyo kitegeerere ddala ne bw'ojja n'emboozi efaanana etya era kasita owulira nga tandika kasita owulira nga mpuunawuuna sirika toyongerako kubanga omanya nti ki ono agaddewo Abooluganda muyiga okuggalawo teweeyunga mu biboozibooozi. Katonda waffe yeegendereza ebibala by'omwoyo omutukuvu weegendereza. Tomala gayogera. Oyogera kya nsonga. Bw'owulira nga si kya nsonga toyongerako. Katonda waffe ayagala. Nze ekyo nkyeteekana mu bwetesi kubanga njagala okulaba nga buli muntu yenna mwagala oba afaanana atya oba afaanana atya kakati ng'oyo mwanyinaze gwe mbagambye twawulaba maama naye bwe ŋŋenda e Uganda ne nnoonya essimu ye mukubireko n'asooka nanzijjako n'enjizaako nanzijjako n'enjizaako kubanga iyo y'enkola y'obwakatonda kakati bwe simwagale n'ayagala ani ate yitaina musango sitani yamukola ki yamulemesa kakati gw'oyina okwagala buli muntu yenna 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 okulabira ddala nga ki kubanga we tuwangulira mukama yeebazibwe buli lw'ova mu mwoyo musumba kamya olwana akantu ke yatugamba nti nno nti yali lankyawa naye kannyumira nnyo omwami oli n'omukyala baali oba omwami yali musumba n'omukyala nga baweereza kaakati ekijja ne kiba nti nno oli yali ng'aloga
Akati nalinga bano bagamba nti abalokole tebalogwa. Abalokole balogwa singa muva mu mwoyo. Ako nkakubuulira. Kono ova mu mwoyo n'osunguwala eddogo likubaka. Naye gwe weekuumire mu mwoyo era nga bwe nkugambye oli asaasange ng'osanyuka. Teddogo terigenda kukwata ne baki. Musumba Kamya atugamba nti nno oli yabagambanga nti nja bbuloga kati eki yakola n'anoonya wawakola ki? Wamusungwaliza oba n'ayomba. Musumba Kamya alina bwe yakinnyonnyola wano. Kati bwe yasunguwala eddogo eri ne likola ki? Nerinywera. Awo sitani watuwangulira naye gwe ky'ofubako kwekuumira mu mwoyo. Ukwagala, mukwegendereza, mukusonyiwa, mukwenenya, okulabira ddala nti buli kaseera oba mu presence ya Katonda, oba mu presence ya Katonda, olemesa omukono gwa sitaani, kubanga sitaani yaliriyo, era ayagala akulabe, nga bwe nkugambye nti bw'akulemwa wano, ng'akulumba wali. Bw'akulemwawo ng'ate akulumba awalala. Naye gwe ofuba okulabira ddala nti omulabe omulemesa takuwangula. Bekuba kwagala yagalira ddala ne bw'olaba ng'omuntu muzibu nnyo nnyo sala amagezi gonna gonna era Bayibuli egamba Katonda ayagala abantu bonna okutabagana awamu. Sala amagezi gonna gonna okulaba ng'otabagana naye nga okwatagana naye so si mu bubi waliwo abantu nzira ate Katonda ko kankaggyeyo nze ndi principled nnyo. Bw'oŋŋamba byakwonoona nkulagirawo ddala nti nno. Sikola compromise. Era ne mukyala wange amanyi kubanga yagamba n'ogamba yigwe nga wakaata ddala. Tokola compromise na kintu kikyamu. Era bw'okimanya nti ekintu ekyo si kituufu. Omuntu mulagire ddala gundi si kituufu ate kimulage mu mukwano. So si mu lugezigezi mulage nti si kituufu. Ne batabani bange nze mbalagira ddala gundi ekyo enkola si ya bwakatonda. Kyenva mbagamba nti kirungi nnyo omanye Bayibuli omanyire ddala nti naye wano ninakkola ntya mu situation bw'eti ninakkola ntya. Kati bw'omanya ekyokkola omwoyo wa Katonda akuluŋŋamya nga eri bwe tubadde tugamba nti abaluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Kati okuluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda kwe kufaayo kubanga Katonda ayagala tumanye testimonies ze ne statutes ze ne ordinances ze. Kati testimonies zino zikuyamba n'omanya nti gundi wano yakola bw'ati nti muka Potifa bwe yagamba Yosefu nti jantu bwe yoti Yosefu yakola atya yamulekera ekizibaawe ye n'adduka misinde. Eyo testimony naawe dduka mangu leka oli kukubuzaabulizaawo ate tetukola compromise. Gwe dduka misinde vaawo kubanga testimony ogimanyi nti Yosefu yadduka teyalindirira birala. Naye kaakati ffe abooluganda bw'otuuka wali owaayi anti ndi mulokole naye nga wekkiriranya ng'otuulako mu bbaala nnywako katono ogenda okukkaka naye sitaani akuluka. Saagala tukole compromise. Njagala obeerere ddala omuntu ali principled. Nga bwe mbagambye abooluganda nti nyayaana nnyo okulaba ng'omuntu ow'omunda muliro. Hallelujah. Ng'omuntu ow'omunda muliro. Kugamba nga bw'oyimirira w'oyimiridde onyeenya nawo. Waliwo oba ekyawandiiko bwe kiri mu bikola by'abatume mmeka nti abayigirizwa baabuli enjiri bagamba nti bano abantu abakoze eki abakyusiza ensi abakiri bwe kityo nti bakyusiza ensi upside down. Awo njagala naawe bw'oba otuuka kandeete ekyokulabirako ekyo bwe tutakikola ffe tufiirwa. Nze nzijukira nga passport gye nali ŋŋenze kwembasa emirundi mingi nga bannyimye visa. Kaakati mukyala wange akola empapula mu mannya gennyini agaakasiri essaamu. Kaakati nga sisobola kukwata passport eri gye nalina kuba nali ŋŋenze kwembasa emirundi 8 nga bannyimye visa era nga lwe ŋŋendayo bakoona mu kup ne bankasukira ki passport kyange. Kaakati nga gikwata ne ngitwalayo nga
kakati nensirikira nengamba nti naye nkole ntya kakati bwe mba nsirikidde ne waliwo kanisa yali kawempaawo we nagenda namulankyawa kakati omusumba yabulya sikyayinza namujjukira linnya n'abulira nasomesa ku kigambo ekyo there's nothing impossible before God. Kakati bw'akisomesaako nange nenkiroba nti mazima ddala there's nothing impossible before God. Nange ekisoboka okukola ki okuyitawo kakati nengamba mpitawo ntya mbaleetera nsonga nti fuba nnyo okulaba nti buli kaseera wabaddewo we ŋŋenda nti no njagala nyoberere ddala okwegamba ofeeyo nnyo ku bintu bya Katonda kubanga ebimu tubikola nga tomanyi nti ogenda kufunamu magoba. Kakati kye nzijjukira nti nali ku Wakazausi kakati Wakazausi bwe nayingira bwe nti nalina omuntu gwe njagala okulaba kati bwe ntuuka netuulaawo essaawa ndooza nga bbiri oba ssatu ne ŋŋamba naye obwedda ntudde wano nga waliwo akasajja kalina ebbango bwe kati kasirikale ne ŋŋamba omusajja ono obwedda ntudde naye sinnamubulirako nti Kristo Yesu alokola awonya nawulira muli nga nsaliddwa omusango ne ŋŋamba apaana kaakati kumubuulira njiri ne mutandika ssebo Yesu yajja bw'ati Yesu akola bw'ati Yesu ali bw'ati bwe mmaliriza kakati bwe munnyonnyola nnyo enjiri namubuulira nnyingi kuba budde twalina bungi nga tutudde awo ffenna kati oli eyali mu ofiisi n'akola ki n'afulumayo nenyingirayo namalayo eddakiika nga kkumi ne nfuluma kati bwe mba nfuluma nengamba naye musajja gwe ombuulidde ebigambo omuntu yenna tabimbuulirangako ku nsi kuno naye ebigambo ebyo mbyagadde nnyo naye nange nina kye nsobola okukolera bw'oba oyagala paasipooti nsobola ogikolera mu nnaku ezi ssatu nalina paasipooti eri naye nga jjukira gye nnina nze nenze kwembasa emirundi munaana bagikoonamu kaakati nvaayo ne bwe ŋŋenda wali kawempe oli n'agamba there's nothing impossible before God ne nfukamira ne ŋŋamba mukama tewali kikulema kaakati nkwegayiridde onnuŋŋamye mu kyokkola kubanga mmanyi byonna obisobola kaakati bwe mmala okusaba nze nabirekaawo ne mmanya Katonda taata mubuulidde kati enkomerero ya byonna obwongo bwange ne buŋŋamba naye bwe ŋŋambako nalina omuvubuka yali mukwano gwange yafa n'okufa naye nga yalina obaolwo yali mukulu nnyo mu magye nga mukulu nnyo akati ne ŋŋamba bwe mugambako ayinza okuba okunkolera paasipooti mu mannya gano ag'akasiri endala kubanga baŋŋamba nti eri kwembase bakebera nnamba kati ennamba gye bakubamu n'ereeta hisitololi yenna akati bwe nkirowooza ne ŋŋamba kamugambeko nakuba essimu ewiiki bbiri oba zaali ssatu nga essimu taliiko takwata kaakati Katonda nkomezaawo akasajja kali ke nabuulira enjiri ti akasajja kagamba nti kasobola okukolera paasipooti mu nnaku ssatu era bwekyajja bwekiri ŋŋamba omusajja yaŋŋamba kaŋŋende ku Wakazausi kati mba sinnasimbula kugenda ku Wakazausi kwe kukebera mu kamma ne paasi kange nga n'ennamba yaako ey'essimu kaagimpa ne infomationi yonna ekakwatako kyenva mukubira omwami baali bamuyita Mwambala ne mugamba mwami Mwambala waŋŋamba bw'oti naye kisoboka nga ate waliwo ekitasoboka jjukira eri omubulizi w'enjiri yagambye nti there's nothing impossible before God ate noona ŋŋamba waliwo ekitasoboka nze najjuliriza bujjuliza nti mu maaso ga Katonda nga ŋŋenda waaki wa musajja bwe natuukayo nga mugamba nti naye kaakati nanti ensonga bw'eti eno paasipooti ogiraba nti ekasiri essaamu ti naye saagala paasipooti ekwata erifaalingaku ono hisitole ali muno kubanga bwerifaalingaku sigenda kufuna tebajja kunzikiriza kugenda mu Amerika omusajja kyava ŋŋamba tiwali kitasoboka nga muwamanya gange nga ŋŋamba njagala emitwalo abiri gyonompa nayinawo kumi naye nga njagala nsigazeemu mu nsawo ogumu nga ngusigaza nga muwaako mwenda waayita ennaku ssatu nga akasajja kankubira essimu owaaye jangu okime paasipooti yo nga ŋŋenda kukima paasipooti
nebwe njiraba nga passport eririyo yeyo yenyini ningamba na yenseno ono tankupude kati passport yajikoza atya munaku satu kakati nga njikwata katata wange yali agenda Nairobi ningamba naye wali ku kiku border bateka wobumwo bukebera passport kangende naye bebajikebera njya kumanya oba nkyamwe bantu fawo nsobola okwebuza naye tebajja kunkwata nga ngenda olwateeka mu passport mukuuma ngira gannamu banaye nasirikira n'engamba mazima tewali kirema Katonda era passport olwagira kati bwe tuve Nairobi okutuuka wenkoma we Uganda olunaku lwe nakoma wo lwennyini abembase ne bankubira owaayi waleeta passport z'abaana naye yiyo ffe tugirinze kansala agirinze naye kiki kyoliko namugamba bugambi nnyabo ti enkyanzi gyatu era enkyolwagira nga ntwalayo passport nga bakoonamu ngakola ki genda mu America naye njagalo byonna byonna ye emboozi evudde nti njagala tukkiririze mu ki mu Katonda akasimo kaffe kali akaafa oka developing nyo okubanga osobola okulaba mu nsi y'omwoyo kubanga ensi y'omwoyo eri shut off ku bantu bonna abantu bonna batambula mu kizikiza lwa kuba ensi y'omwoyo akola ki baggalawo ensi y'omwoyo baggalawo bomugamba ebiroto bagamba sekalotera tebagala kuwulira bomugamba kubanga mu biroto Katonda ayogera naffe nakubuulirira ddala amazima naye bw'omugamba ebirooto agamba saagala waliwo omukwano gwange yangamba nammwe muli bannalwoyo nnyo bwe yakiŋŋamba bannalwoyo neŋŋamba obona ali ku ki naye nkwegayiridde njagala odivelopinga ensi y'omwoyo kubanga mu nsi y'omwoyo mwe tuwangulira era bw'ona olowooza nti eno ensi y'omubiri ojja kuwangula yo nzibu kubanga mukama waayo ye sitaani oba tusomereko olunyiriri olwo tusomereko Revelation 12 olunyiriri olw'omwenda okubikulirwa sura 12 olunyiriri olw'omwenda n'ogusoto ogunene ne gusuulibwa omusoto ogwedda oguyitibwa omulyolyomi era sitaani omulimba w'ensi zonna ne gusuulibwa ku nsi ne bamalayika baagwo ne basuulibwa nagwo ne mpulira eddoboozi ddene mu ggulu nga lyogera nti kaakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe n'obuyinza bwa Kristo we kubanga aloopa baganda baffe yasuulibwa abaloopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro Kristo Yesu ekyamuleeta ku nsi komyawo kasimo kaffe kali ak'omukaaga akafeithi kwegamba obe ng'olabira mu mwoyo ng'otunuulira mu mwoyo ng'otegeerera mu mwoyo ng'ovudde mu magezi gano ag'omubiri kubanga gano amagezi g'omubiri tegawangula era ne bw'ona ogabeeramu ojja kulaba ng'ofuba nnyo naye mu nsi y'omwoyo tufuba kubeera mu presence ya Katonda ate mwemuli ebirungi byonna n'obeera livirudi njagala otusomereko nga tonnasoma kankinyonnyole kino omuntu w'omwoyo osobola okulaba ekintu oli kyatalaba n'okitegeerera ddala bayibuli etugamba nti ow'omwoyo akebera bya wa mwoyo waliwo omuvubuka yali angeta yatulumba twaline mukyala wange nga tulina akadaala kaffe wandegeya tutunda buntuntu bwaffe kati omuvubuka oli nali nasoma naye primary kakati yali mufere nnyo nga n'amagezi ayina mangi nnyo akati n'atandika okuŋŋamba omanyi nti nze ndi manager mu post office naye ate nina ne business nene nnyo nsuubula Germany wa kati ndo musajja wa Katonda nali sina na passport naŋŋamba naye kakati kasirye gwe nga bwe nkumanyi nnyo
nkumanyi goli musajja asobola okukola emirimu gino. Njagala ofune passport. Obenga ngokola ki? Ogenda ne monitoringa emirimu gya sente zange nga nsanyuka. Kubanga angamba ndabira ddala nti ki? Nali n'emirimu gye nkola njiya buyiya kubanga abo baali bangobye mu Spear Motors njiya buyiya mbeerewo. Kakati genda okuyungayunga ebigambo bya ngamba nga tebi adding up. Nabiyungayunga ate nga bwe nkugambye nti omuntu w'omwoyo okebera oli aba ayogera naye gaggwe ki? Nze era oli bw'aba ayogera nze mba muli eno. Ge mazima sikulimba nze era bw'oyogera nange nga kyo tokimanyi kimanyire ddala oyogera nange nga nange nkutunuulira eri ky'oyogera mazima oli siriyasi oba obuzaabuza kaakati njagala omuntu w'omwoyo omanyire ddala bw'otyo bw'oba togwa mu ambushi z'abantu Katonda waffe ayagala tubuuke hadozi za sitaani zonna. Sitaani akola hadozi. Ayinza okuleetera omuntu n'akuyunga wano n'akuyunga wali. Sitaani yakola hadozi naye Katonda waffe ayagala okola ki? Ozibuuke. Mukama yeebazibwe. Kati bw'otoobeere mu mwoyo ojja kugenda okugira kuti nga ambushi ogiguddemu. Ogambe naye kino nakigwamu ntya. Kuba kati oli omuvubuka yangetta naaluka. So nno tamanyi nti aluka, nze mutunuulira. Kaakati weyagira n'angamba, ndi manager wa post office. Kaakati tuba tutambula ffenna, yangamba tugende, nali nawe ngenda omujjira ssente okuzimuwa. Naye nga nze ssente zange sirina nnyingi ne mugamba, tuva wandegeya tutambule tugende mu town. Omuntu ddala manager yandi ngambe tulinye wane motoka. Naye twatambuza bigere tugenda. Akati bwe tuba tugenda emotoka ya post office netuyitako. Najikuba omukono. Beyajiba omukono nga driver wange wuyo. Kati bwagamba driver wange wuyo nagenda okulaba omusajja driver tiyamufanako yavuga motoka ye. Kakati awo nali nategedde dda. Da. Era ne mmanya nti ono gwe ndiko mufere. Kaakati ne tugenda. Bwe tugenda ne tutuuka we nali ngenza okukima ssente. Naye ng'olwo mmaze okugamba ne bwe kiba ki ono simuwa ssente zange. Kaakati nange ne ngamba nga naawe bw'oli omufere nange kati nina kufera. Sikulimba. Era ne ngamba. Bwe najjira ne ngamba ononno simutwala wali kubanga oli bwe twandituuse wali ssente yandimpadde buwimmuwe ne ngamba kamubuzi awalala mugamba oli tataliiwo kakati yajira ate taliiwo bwaga eri amaze ddiirwe maze okukwata naye nga ddiirwe tekutte namutegedde dda era ne ngamba kati ono kumwejjako bwejja. Era ne mwejjako bulungi. Kakati bwe mmala omwejjako ate n'agenda n'alumba omwami omulala yali mukwano gwange nnyo. N'amugamba nina abajamani bakola ki? Baagala abantu be batwale Germany biki bagenda bawa emirimu. Kakati ate oli omwami yali mukwano gwange nnyo. Kakati bambi bwe yamugamba kati awo nali sina mulimu ndi zero njiyayiya buyiya. Kati oli omwami olw'okuba yali mukwano gwange nnyo. Nadduka najje wange angambe ngende mangu nsisinkana omwami ono akole ki antwale Germany. Kaakati bwe namubuuza nti omwami yaluwa nti omwami oyo bamuyita Patu ne mugamba Patu ono bwati ne bwati ne bwati ne bwati ne bwati nanga nti ne ebyokomaawo nangamba naawe kasirye wandize n'ofuna omulimu banga bambi musajja watu ye yali annumirwa akati nange obutamumala mu maanyi ne mugamba erinnya kozi yali anamuga kali kati njia kujja naye nzija gwe Patu tomugamba nti kasirye kubanga nali mmanyi nti kati yantegeera nti namutegeera mufere mugambe nti oli omwami gwe nkugamba jantu musisinkane wano banaye Patu yali ajja bwati agenda okuyingira yannengerera eri na asala na agenda ne mugamba sebo nakugambye oyo mufere mukama yebazibwe. Twogera ku muntu ow'omwoyo ategeera eby'omwoyo. Mbadde nsaba otusomereko 1 Corinthians chapter 2 verse 10 oba ogende ku lw'ekkumi n'ennya.
Abakolinso ekisooka essuula bbiri olunyo lw'ekkumi ekkumi paka lw'ekkumi ogende ku lw'ekkumi n'ennya. Naye ffe Katonda yatubikkulira ku bw'omwoyo, kubanga omwoyo anoonya byonna era n'ebitategeerekeka bya Katonda, kubanga omuntu ngende ku lw'ekkumi n'ennya ennyabo. Naye omuntu ow'omukka obukka takkiriza bya mwoyo gwa Katonda, kubanga bya busirusiru gy'ali era tayinza kubitegeera, kubanga bikeberwa na mwoyo. Naye omuntu ow'omwoyo akebera byonna, naye ye yennyini takeberwa muntu yenna, kubanga ani yali ategedde okulowooza kwa Mukama waffe alyoke amuyigirize? Naye ffe tulina okulowooza kwa Kristo. Kama yeebazibwe. Abooluganda, nsaba kino nkusaba na busabi, kyeteekemu okulabira ddala ng'ozuula ensi y'omwoyo, obe ng'ogimanyi. Bajja kufera abafezi bangi, ensi yajjula abafere, sitaani asituse okubuzaabuza ono, okugeta ono, okubuza okulemesa ono. Naye bw'onooba mu nsi y'omwoyo teri oli ajja kubuzaabuza agambe naye ng'ono tabuzaabuzikika akuveeko. Naye bw'otokifeeko kijja kulema. Ate ensi y'omwoyo nga bwe mbagambye, ffe tubeerawo lwa kukkiriza. Sikera ku makya kuba pulaani nti nja kukola bwe nti nja kukola bwe nti amagezi gange gano mafunda, sitaani yawamba ensi eno. Naye nze nfaayo nnyo okumanya ekigambo kya Katonda kigamba kitya ku nsonga eno, nti ye bwe kiti bwe kigamba nti ye kati nze kye ŋŋenda okukwata nga nkinyweza nga nkitambuliramu. Bagenda okulaba bannaaye, ono tumugamba olina okudduka okola bw'oti, nga nze sivaawo kubanga mmanye ekigambo kya Katonda kye kikola ki kye kigamba, era nenywerera ddala n'enkirindirira. Tosobola butawangula newewanayita emyaka esatu gwerindirira ekigambo kya Katonda tekiremererwa. Ekigambo kya Katonda tekiremererwa. Oba olunyiriri luli Isaya 5:5 olunyiriri oba lwa 11 nti ng'enkuba bw'etonnya n'ekola ki n'emeza ebimera, nti n'ekigambo kya Katonda bwe kiri tekifuluma mu kamwa ke nekitatuukiriza kyakitumidde. Gw'oyina okkikwatira ddala n'ogamba nti ekigambo kya Katonda kigamba nti ngabe nina okugaba agabira eyeetaaga awola Katonda ebbanja, ye kati Mukama nkuwoze nga era bw'okeera ku makyanga omugamba Mukama naye luli nakuwola, kakati kiri kitya? Ajja kuzireeta. Ebintu Bayibuli egamba nti nno nti obwakabaka bwa Katonda tubuyingiramu nakifuba. Nakifuba ng'oyimirira ddala ku kigambo kya Katonda n'ogamba Mukama gwe wayogera. Nze waliwo ennaku zino kye ngamba Mukama. Ekyawandiikibwa kino kiri mu Yoweeri 2:28. Katonda agamba nti nja kufuka omwoyo wange omutukuvu ku buli ekirina omubiri. Kaakati oba Mukama gwe wayogera nti ojja kufuka omwoyo w'omutukuvu ku buli ekinira omubiri, omwoyo oyo njagala mmulabe, njagala kuwaguza mu nsi eno ey'ekibi, ensi ey'akavuyo, naye nsobola ogiwaguzaamu na mwoyo mutukuvu. Era nagamba mukyala wange olumu bwe bagamba nti nno COVID usimanyi, no bagamba namba 6666 basimanyi bagira ki bajja kukola batya, ne mugamba nnyabo ti okudduka kugenda e Uganda siyo solution. Solution eri emu ya kuleeta mwoyo wa Katonda akke ku bulamu bwo, kubanga omwoyo ajja kuyisa buli wamu. Ojja kusobola okuwaguza mu buli nsonga yonna. Kakati katuleka ndeete ekyokulabirako. Nze ku mulimu gw'enkola, COVID yatta abantu. Nendaba abantu nga bafa nga tutegula emirambo, tutegula emirambo. Naye kati buli naku neebuuza, nze nawonawo ntya? Nalaba emirambo gyawera n'ekikumi. Naye nze nagendanga ne nkola buli lunaku, wuuyo ayogere mukyala wange, nze andabanga nga ngamba nze ŋŋenda kukola. Naye nawona ntya? Lwa nsonga emu, omwoyo wa Katonda ono yatusobozesa, era amagezi g'ensi tugaveemu, obukujjukujju bw'ensi tubuveemu, tudde mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu agateremererwa. Amaanyi agateremererwa.
Obaibe tugamba nti omwoyo owa magezi, omwoyo w'okutegeera, omwoyo wa counseling oba Isaya 11 awo. Nti omwoyo oyo yali ku Kristo Yesu. Kati omwoyo oyo ate n'ayogera oba mu Yokaana 6:34 nti omwoyo oyo teyalina mmeeza. Katonda teyamumeeza linga kugamba teyamuyolerako katono. Kati naffe twetaaga omwoyo oyo mu muyiika. Omwoyo oyo asobola okuwaguza mu nsi eno ng'obulimba bususse, ng'ebintu bisusse, ndwadde bantu bakugamba nga effujjo lyonna lisutuse. Naye omwoyo oyo yajja otusobozesa. Era ekyandikibwa kye kigamba nti si lwa amaanyi, si lwa buyinza, naye olw'omwoyo omutukuvu we tujja okusobola okukola ki? Okuwangula. Naye kaakati bwe tutaabe mu nsi ya mwoyo. Mu butuufu bino bye tukola bijja kuba nga bikulema. Tujja kubisana n'abantu ba nsi. Tubasobola. Balina amagezi mangi nnyo. Bono ogamba nti obisane nabo oli ajja kukuli zoninga akuzze na wali. Naye kaakati okwewala lizoningi, yingira mu nsi y'omwoyo. Bono omala okugiyingiramu ensi y'omwoyo, oli aleete lizoningi yegunsirike, omutunuulire, agenda okulaba nga yeekubye endobo. Mukama yeebazibwe. Abooluganda, awo mmanyi we tuwangulira. Era nga bwe mbagambye nti njagala okulaba abantu abeeyongera obungi. Waliwo ekyansanyusa ennaku zino bwe nagenda emutundwe. Simanyi birala nnyo naye nalaba abantu abali serious ne Katonda. Abantu abatali mu muzannyo. Kati awo we njagala ffenna tutuuke. Nga tewakyali muzannyo wabula waliwo okubeerera ddala mu presence ya Katonda, mu mukwano gwa Katonda, mu mazima ga Katonda. Katonda waffe mulungi, mulungi. Era obulungi bwe ng'oyagala obulabe, gwe kukola ki? Dawali. Olabire ddala ng'obulungi bwe bukola ki? Buvaayo bwonna. Ate Katonda nga bwe ngambye nti n'ekyandikibwa kigamba Yokaana 6:34 nti omwoyo we teyamuteekako mmeeza, yamufuka mu muyiika ku Kristo Yesu. Ate era kaakati ayagala amufuke mu muyiika ku bulamu bwaffe, tusobole okuwangula obubi bwonna. Era ndowooza Danieri kye yava agamba mu lunyiriri luno nti oba Danieri 11:32 nti obubi bugenda kweyongera nnyo, nti naye abamanyi Katonda waabwe bagenda kukola ki? Bagenda kukola ebikulu. Kaakati ffe tulina kweyongera mu ki? Mu presence ya Katonda, mu maanyi ga Katonda. Nga mmaliriza abooluganda, njagala ebyawandiikibwa bino obiwandiike. Mukama yeebazibwe, atoddeyo obisome. Njagala owandiike Baluumi 1:17. Bagalatiya 3:11. Bangi? Kale ssebo. Galatians 3:11. Abebbulaniya 11 okuva ku linyiri olusooka mpaka ku lw'omukaaga. No, Abebbulaniya 10 okuva ku linyiri olwa 3:8. Ne Galatians 2:20. Kati nga mmaliriza njagala kunnyonnyola ku Galatians 2:20. Yabo gitusomere Galatians 2:20. Abagalatiya 2:2. Nakomererwa wamu ne Kristo, naye ndi mulamu. Si ku bwange nate, naye Kristo ye mulamu mu nze. Era obulamu bwe nnina kaakano mu mubiri, mbulina lwa kukkiriza Omwana wa Katonda eyanjagala ne yeewaayo ku lwange. Kama yeebazibwe. Pawulo agamba nti obulamu bwe nnina nakomererwa wamu ne Kristo Yesu, kankyogere mu bwangu bwe nsobola okyogera, sitambula lwa kulaba
na ye ntambula olw'okukkiriza omwana wa Katonda omulamu Kristo Yesu. Bwono otambula lwa kulaba ebintu bizibu. Nga bwe mbagambye nti Stan ya developing obusimo bwaffe buno obw'omubiri. Kakati amaaso go gajja kulaba awogende. Okutegeerako kujja kulaba kubanga byo bino eby'ensi ye Sitaani bw'ayagala tubeere. Egamba oleme kulabira eri. Naye Pawulo agamba nti ki? Sirina bulamu bwange ku bwange. Sente ze nnina si zange. Ebintu bye nnina si byange. Wabula bya Kristo Yesu. Era oluŋŋamba leeta mpaayo buwi. Kubanga ye nannyini byo. Kakati sitambula lwa kulaba. Sitambula lwa kulaba nti bannaaye nti kakati ennyumba yange ate bwe nnaagiwaayo ate ekinaabaawo. Waliwo omusumba omu eyansanyusa ennyo ye Bunjo. Nali njogera naye n'aŋŋamba nti Mukama yaŋŋamba ennyumba eno ngiwe oba obuweereza. Ne nsirikiraawo nali nkyali muto nnyo mu mwoyo. Eŋŋamba naye omusajja ono ategeera atya? Era ennyumba musajja wa Katonda yagiwaayo. Naye kati bwe mpulira Bunjo kwegamba ndabira ddala eyasumattu Kenya. Ate era mukyala Bunjo nze ye yanteekamu ennyo nnyo okuva mu muzannyo okutandika okulaba Katonda. Ayina ebigambo bye yaŋŋamba. Mukyala Bunjo ye bayi Sara Bunjo yanzijja mu muzannyo n'andaga nti nno obulamu bwa kutegeera Katonda. Naye awo we njogerera naye we nawulira omwami we nga ŋŋamba nti ennyumba Mukama yaŋŋambye ngiweeyo. Naye bwe nasirikiranga ne ŋŋamba ii naye ddala Mukama nga tali fair. Naye Katonda ye bw'atyo bw'akola. Kakati gwe bw'onooziyiza n'ogamba nedda sigira. Naye tetutambula lwa kulaba. Tutambula lwa kukkiriza omwana wa Katonda omulamu. Era nga mmaliriza kannyongere kano. Waliwo akatabo ke nnasoma akaalwi kijjoyo naba Final Quest. Yagamba nti nno nti emizimu gyatukubanga nnyo nga gitweweekako. Naye bwe twagenda mu Galatians 2:20 omulabe ne tumukuba bubi nnyo anti tuli mu kintu kimu nti tunoonya kukuba mulabe. Kati okuba omulabe olina okugendera ddala mu Galatians 2:20 n'oba nga totambula lwa kulaba ng'ebintu otabuti. Yesu yagamba bw'ati mu abalunyiriri oluliruddawa 3:7-8 oba Yokana 3:7-8 bwe lutyo yagamba nti akkiriza nze emigga gy'obulamu ginaakulukutanga nga giva mu ye ne gibuna ensi eno. Ndoza bwetyo bw'ayoyogera. Kati emigga gy'obulamu egikulukuta kitegeeza amazzi agatali sitagana nti. Naye kati gwe buli luweesibako akantu olaba bw'ofuuka sitagana nti ng'ebintu tebitambula. Naye gwe ta buli lwota ate ebirala bijja kato emigga gy'obulamu gikulukuta. Naye buli lwe weesibako akantu n'ogaana okuta omugga gw'obulamu tegukulukuta. Katonda waffe ayagala emigga gy'obulamu gikole ki? Gikulukute okulukute nga tosibibwa tebakuteeka mu kabokisi ne bakulemesa. Njagala nnyo okulaba abantu abatateekwa mu bubokisi. Ngoli bwe yali anteeka mu kabokisi omufere angiya yalooza nti nteekebwa mu kabokisi. Ngo nteeka otya mu bokisi bw'otyo? Kubanga yali amaze okunduka bulungi nnyo nnyo. Ye n'alooza mbu akamasu kakutte. Akakwataani? Njagala nnyo obumasu obwo. Hadoozi za Sitaani zaaluka nga tezikwata. Nga gw'oyitawo obuyisi nga ono mbadde mulooza nti mmaze omutega. Ampiseeko Mukama abawe omukisa ab'oluganda. Katusabye n'ebigambo bino. Taata omulungi, taata ow'amazima, obulungi bwo bwonna oyagala bujjula obulamu bwaffe, ffe tuwangule ensi eno. Naye Mukama kubanga gw'oli Katonda omwoyo, tuyambe okuwangula omubiri, okulemesa ensi y'omubiri. Mukama Katonda wange Sitaani gy'afuga, tukulabe tukutegeere, tulabire ddala obulungi bwo bwonna tusobole okuwangula.
Tata nkwebaza kubanga bitukusaba owulira mu Kristo Yesu omulokozi waffe tusabye. Amina. Let's appreciate God with a hand of praise in Jesus' mighty name. Hallelujah. Kangsa we mire kuri gilebio. Tutendeleze mukama, tuweza mukama oro msumba kasirie. Tumukubile kengalo. Muli nyerea Yesu. Tambula na Yesu sitya mulabe na. Tambula na Yesu nga sitya mulabe yena. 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 Tambula na Yesu nga sitya mabanja gona. Tambula na Yesu nga sitya mulabe yena. Tambula na Yesu nga sitya mandoga bona.